Obutafaanagana nga bwe gutera okubeera mu kibuga ku lunaku lw'okubiri, olwaleero bannayuganda abamu baleseeyo engoye zaabwe ez'emirimu ne bambala emijoozi gya Uganda Cranes ng'akabonero ak'obuwagizi bwabwe eri ttiimu eno ng'esamba n'eggana. Okunoonyereza ku nsonga eno tukutandikidde ku kitebe kya Ecobank gye tusanze ng'abakozi bonna banekedde mu mijoozi gya Cranes. Wansi mu kibuga abantu bannekolera gyange nabo tubasanze bambadde mijoozi gya Cranes ng'eno bwe bakakkalabya emirimu gyabwe. Bannayuganda abamu tubasanze bali mu bibanda omusibi bw'emipiira nga bagezesa emikisa gyabwe ku mupiira guno ogw'ebyafaayo. Omu ku bakozi mu Kings Bet atubuulidde nga bannayuganda bwe bajjumbidde ennyo okusiba ensimbi ku mupiira gwa Uganda ne Ghana. Babadde bagusibye tebagutidde, babadde bagusibye kubanga bawagidde ensi yaabwe. Obwedda bagamba oba batukuba kabatukube naye nga tuwagidde ensi. Ono era ategeezezza nti olw'obujjumbize buno bakira ensimbi ezisinziirwako okusiba omupiira ku gwa Uganda ne Ghana zizze zikyukakyuka okuva ku makya. Uganda bagyongeza kuva ku makya, twabadde na Uganda yabadde na 4.7 nga bw'oteekamu omutwalo ofuna emitwalo ena. Wenjogera esaawa zino Uganda eri mitwalo etaano mu kanaana, that is VIP. Ordinary bano bansi ba 10 ezaffe eza bulijjo teekamu omutwalo ofuna emitwalo emeka etaano mu kanaana etaano. Mwenko mitali welazi Ghana bagisiza eri kugumu kanana naye nga sofa abantu betu siba engeri Uganda gye yatalake Ghana gwagwa maliri bakola draw kati sofa abantu basiba maliri. Bo abatunzi b'emijoozi ne vuvuzera nabo gwabwe bagukoze kina wadda waddenga omupiira tegusambiddwa mu Uganda. Sam Mpoza, NTV akawungeezi.